Bwe twamala okuwona embogo ne tusisinkana abasajja basatu ne tugenda nabo era ne batunyumiza bingi ku nsi Bulyambwa. Abantu b'omu nsi eyo gye twayingirira akawungeezi baali ba kisa kingi bulala anti buli we twatuukanga nga batuwa emmere ya buwa era nga batulagirira n'emigiini egy'okusulamu. Nga wayiseewo ennaku nga ttaano bukya tutuuka mu Bulyambwa, twali tutambulatambula awo okumpi n'omugiini mwe twali tusula ne tugwa ne tugwa mu tteeka ly'omwami Ndoodooti. E Bulyambwa abaami baayo nga balina obuyinza bwa kitalo bungi, buli omu ng'ali kumpi kuba kyetwala era abalala nga bakyewaggula ddala, mu bo nga Ndoodooti y'akulembera. Twagwa bwe tuti mu tteeka lye. Twali tuyitaayita ne tugguka mu kkubo eryayitanga emmanju we, ate nga yateekawo dda etteeka nti tewabanga muntu mugenyi yenna ayita mu kkubo eryo si kulwa nga mujjiramu abakessi okulikwatirwamu ng'ottibwa buttibwa. Ffe olwaliggukamu nga tukaada, Kazzi Nabbamba atujjira. Munnange nno abambowa twabagwamu ttaano ng'emikono bagizza gye gitawemmera ntungo. Olwo n'empi zituyiseeko nga batukkulubbya nga batutuusa mu maaso g'omusigire w'omwami kubanga omwami yali amaze ennaku nga taliiwo akyadde. Tetwalwa nga tumuumuunya mu musango. Ye nno nga tuwoza biki abatalina atusemba? Obujulizi obwasooka bwali bwa mu mankwetu ate obwaddirira bwajjula ebigambo bingi lufulubenje ebyatukonjerwa. Omusigire teyabandaaza ng'agutusalira kutumegga. Ekibonerezo kya kufa ne tumanyira ddala ng'obwaffe buggayeggaye. Ekigere kyaffe kitusudde mu matigga ne mu ntata eno. Ne batutwala mu nkomyo tulindirire olunaku lwe tulitumbulirwako. Mu mbuzi ekogga omwo twamalamu ennaku nnya bunya ziti naye zaali ng'omwaka. Baatusiba bwe bati, baatufukamiza amatiitiiri ne batuweta ensingo ne baziteeka wakati w'emiti ebiri, ogumu nga guli wansi omulala nga guli waggulu era mu miti egyo nga mulimu ebikatokato nga toyinza kugolola nnyo nsingo yo oba okugissa ne bitakufumita. Amaaso buli kiseera nga gatunudde ku ttaka Ne tusiibanga tutyo era ne tusulanga tukikijana, okuggyako akaseera akatono ke baatutewuluzangako nga tulya. Omulundi ogumu baaleeta gonja ayokya ne bagezaako okumutuvuubiika mu matama. Nze oyo eyali amunvuubiika mu kamwa namuluma engalo n'ayomba nnyo nti, Empayippayi eno okujja okunnuma bw'eti! Yamperera okumbonyaabonya ennyo ku lunaku olw'okunzitirako nti agenda kusooka kunsalako ekifi ky'ennyama nga ndaba akiryebulemu obulere ajje abundiise. Nze mu kiseera ekyo nali neesiniddwa nga sikyafaayo ku ngeri gye bananzitamu anti nga mpaawo magombe gaza. Baali baakayisaawo olunaku lumu bumu luti nga batuyiye olunyata ku bigere olwo batusiiyiika omwo ekinomozo ne tujjula okufiira omwo ekituyu anti nga toyinza kukuba mulanga abambowa ne batakugunya bitolima bya miggo nti towogganira mwami ne beetotyogerera ku ffe ne bakamala newankubadde nga ffe tetwabalinaako ndibu naye ekkonda lye baalina mu mwoyo gyabwe lyabaggweerako ku ffe, era waaliwo ne kazambi w'ebikolwa ebirala bingi bye baatukola. Ku lunaku olwokuna, omwami Ndoodooti bwe yadda n'alagira tuttibwe mangu mu kkomera bazzeemu endulundu y'abasibe be yajja nabo. Ku makya g'olunaku olwokutaano, abambowa ne batulaza eri ettambiro ne tusejjera mpola naye bwe twatuuka mu masaŋŋanzira, omu ku bambowa n'asumulula ensawo yange Kazzi nga ettu lya mula wange mwannyinaze Koomunaku gwe yansibirira lyasumulukuse dda. Mula asaasaanidde mu nsawo yonna. Bwe yali aggyamu ebintu kinnakimu, mula n'amusensera mu nnyindo anti emyasi ne gitta egy'okumukumu, amaziga jjulujjulu, eminyira nyirinyiri. Munne bwe yamusemberera ati alabe ekimwasimuza, naye n'assa okwo. Omumbowa oli eyasooka okusumulula ensawo yali yeesangula amaziga, kamulali n'agenda mu maaso, naye bwe yayimba obubalagalwa n'okusonsomolwa, wamma ggwe ennamusa n'etuuka ku nnyooge. Baalwa edda ne bambuuza mbannyonnyole nga bwe guli. Ye munnange Mikolo eyali omwangu okunsinga, Kwe kubaanukula nti, Bassebo nno mufudde bufi, anti mujja kubeera ddala bwe mutyo okutuusa olukuusi lwe lubaggweerako. Ggwe kale bwe banaaba bamaze okututta ani alibanogera omukuduulu ogulibasawula? Omumbowa owookubiri n'aboggola nti, Sirika! Era mutuvumule mangu mmwe bakalibulogo si kulwa nga tubattira wano. N'asemberera Mikolo ng'agaludde effumu lye. Nze kwe kuseka nga sso nsesa luggumuggumu ne mmugamba nti, Olowooza bw'onootuttira wano kinaaleetawo njawulo ki? Eri gye tugenda tugenda kufa na wano tujja kufa, kale mututtire wano anti mpaawo magombe gazza. Munaaba mutuwonyezza na lugendo okufa nga tukooye. Ko Mikolo nti, Mbadde wuuyo wagoledde na dda effumu. Olinda ki atanfumita olwange luggwe? Kyokka jjukira nti okututtira wano oba eri gye mututwala tekijja kubawonya. Naye baali bakyazuuzumba n'okwekalammula nze ne nziguka ku magezi agaatuwonya. Kye nakola kwe kwolekera omumbowa owookubiri eyali ayimiridde awo ng'asirise ebbanga eryo lyonna. Bwe nnamala okutemya ku mikolo asirike ne mmugamba nti, Wamma basajja battu tujja kubavumula anti nammwe si mwe mwatusalidde ogw'okufa wabula mutuukiriza kiragiro kyabaweereddwa kale mmwe tunaababonyaabonyeza ki? Leero tunaafuuka kiiso kya mbuzi? Ebigambo bino nabyogera mpola ddala nga buli kimu nkisimbako amannyo era nga nkiggumiza kyokka nga mbuusabuusa oba ng'omutego gwe nnali mbasembereza tebaagulengere kugwebalama. Bwentyo nga mbafuuyirira kannaswi ne mbasaba banteewuluze ku mikono ndyoke mbaggyire mu nsawo eddagala ery'okubavumulula. Kwo omumbowa oli nnalukalala nti, Litulagirire naffe tulina engalo eriziggyamu. Oyagala tukusumulule oyongere okuloga? Ko munne, Olina agatambala ebitambo ebinaakuggya omusaayi mu matu? Ono omusajja gwe tusibye emiguwa ku magulu asobola atya okutuddukako? Sinakindi ne bwe tutamusumulula mikono ayinza okwongera okutuloga. Kale eno endwadde egenze okutukwata tumaze kumusumulula mikono? Mpozzi nga ggwe tolumwa nnyo naye nze mpulira ng'amaaso agambuuka mu kiwanga nga bamaze okwogera bokka na bokka mu kaama ebigambo bye ssaamanya. Oli nnalukalala n'ajja ansumulula emikono. Ekyo nga kiwedde n'akwasa ensawo yange gye yakwasa obusongoze bw'engalo era gye yampeereza ng'atunudde ekimbalimbali. Ng'amaze okugimpa ne mbayita basembere we ndi. Nabo tebaali babi ne basembera. Nze kwe kubakuba amabega ne nningiza mu nsawo ng'alina kye ssaagala balabe. Mu kaseera ako kennyini ne njoola olubatu lwa Mula nga tebannategeera ne kye nkola ne nkyuka omulundi gumu ne ndubametta lwonna mu maaso. Wamma ggwe ne kibula omukombi. Omu yali ankunukkiriza nteme n'atema munne. Baabo bayambalaganye ebigwo bisse, kino ky'ani? Ky'omu, kino ky'ani? Kya mulala. Bwe nnali nkyatangaalidde mbatunuulira nga bwe beekuyenga ne nzijukira obulamu ne mmagaamaga kye nnasazisa emiguwa kazzi nga n'emikolo yagguse dda ku kirowoozo kyange kwe kuŋŋamba nti, Kwata effumu eryo erikuli okumpi osazise eryo. Omu ku bambowa kwe kugamba nti, Ssebo tosala era n'ayita munne amuyambe kubanga yalowooleza ddala ng'alwana nange era nga Mikolo nze eyali awa amagezi musazise effumu. Nga bwe twali bawakasanke, saalwa nga nnonda ffumu nga nsala miguwa egyali gitusibye amagulu nga nsala n'egyali gisibye Mikolo nga twekomya mafumu agaabadde ag'abambowa nga tuyota naye amagulu nga galinga biwuulowuulo era nga n'ebigere nga bitiiriika omusaayi olw'olunyata lwe baatuyiwako naye nga tetuwulira bulumi bwonna wabula okuduma obudumi n'okumala gapaala tutyo. Tuba tudduseeko akabanga ne tusisinkana ekibira ne tukyamamukko katono okuva mu kkubo ne twekweka kubanga twalowooza nti bwe tudduka omulambaalo si kulwa nga tusanga abantu ne batuyimbamu obwala ate ne batuzzaayo emabega nga balowooza nti tulina kye tusobezzaayo ekituddusa oba yadde abambowa abalala okutuwondera nga bategedde ebibadde ku bannaabwe nga bwe tutamanyi aliriira nnyina. Bwe twalwawokko akabanga nga tuwuliriza nga wonna teri kanyego ate nga n'ennyingo zonna zattadde dda. Munnange nno ng'otulo tutuggyawo. Okugenda okuzuukuka ng'enjuba etuli mu mutwe era ne tumanya nti ne munda mwali muwawu. Nga tunoonya matungulu nga tulyako, nga tunoonya mazzi nga tunywa era nga tweyiwa nako nga n'ebigere tubinnyikamu nga biwoleramu. Twalaba obudde bumenyese ne tuva mu kibira ne tubebbera nga tugenda tupipira bupipizi era nga tweboolya. Bwe twawuliranga omuntu ajja ne twerimbika mu miti okutuusa lwe yamalanga okuyitawo naffe ne tulyoka tudda mu kkubo ne tutambula mu ngeri eyo okumala ebbanga ddene ddala. Munnange nno bwe twafuuka tutyo empulunguse mu lubengo lwa Ndoodooti ne tuwona mu mannyo g'empisi naye nze ndowooleza ddala nti babatuwondera tebandiremye kutuggukako kubanga mu kusooka tetwekweka wala singa ffe embuyaga ezikunta naye Katonda yazza bibye.